walu office ya auditor general na yeye rondola nsimbi za mwa msoro nenkoesa yazo ekitongo cha PPDA na chuo ekiri walu akachiko ka State House and Corruption Unit kakulemberwa kano Edith Nakalema era nakakogedde konti na ko mulimu kagutambuza bukwaku nebirala abaffe twagala kwebuuza nti mukawefu bonu wokumala obuli yake nenguzi government oba gwanga lya Uganda likoze ekimala wetugenda kuba mutochi bendi nabo nyina wano honorable Charles Romshana oyo yali mu CA era yali kogel president yali kala DC nebifo ebirala bingi honorable Charles Rom nkwaniriza kuyobwa kabaka nate mukulu busolwa katonda wa manyi ate wakisa musimba nyo nkyali mulamu namwe nabayuna obulamu tweyisanga nga lumaaso ne tumusiima olw'obulamu obwo tubukozesanga okulwanyisa ekibi nga obadde ogamba ate n'okukola ekituufu right. Oyo honorable Charles Romshana amujiridde ye mmeeya we Makindye His Worship Ali Kasirye Nganda Mulyannyama wa kibiina kya NUP yo worship nkwaniriza ku y'obwakabaka muzikulu wa nawama ndi wa mukisa era kyengera ky'amaanyi nga ndina fe naddala mu tiimu yaffe eno nga bwenjisanze pano mbadde njigoberera balamusizaako mwenne eggwanga lyonna naye naddala okusingira ddala njozaayo za Catholic Church olwakufuna omukulembeze w'essaza mukadde waffe Bishop Paulo Ssemwogerere tubasanyukiddeko ate nga mukwano gwange n'abalala bonna Faza Mayanja kusanyukiddeko mukwano gwange awe Rubaga Faza Lugobe Faza Sengende Makindye Faza Dumbe Kansanga na mwenna abafaza eggwanga lyonna n'obukulembeze abasumba bwenna basanyukiddeko bana okufuna Bishop Ssemwogerere webali nnyo yo worship Haji Ali Kasirye Nganda Mulyannyama andiriddeko wano ye Harold Kaija ono ya myuka saba wansi w'ekibiina ekya FDC Forum for Democratic Change bwemba nalabye bulungi nalabye nga ali mu lwokaano lwogenda mu East Africa Legislative Assembly ono yatula oba nedda iyala olumbye lamusa ku nsi njaa kutwala omukisa guno okulamusa abasajja n'abazaana ba Kabaka naddala bwe tuli mu buwambe bwa mwaya Museveni nebazanya ababeerwanako njagala okusaasira bonna abafunye ebizibu nange njagala kuyozaayoza ekereziya okay. Wa Bishop Ssemwogerere tuli ku kituufu ekyenyezo ga kituufu tusanyukira zawasumba ate kakati neddaffe neddaffe kati nawe oli kituufu odadeko nesimayiro Is opposition. Archbishop watch too. Yes, watch too. Yes. Is for what is right. Yes. Okay. Oyo bwali ngabwe kiba bwachugama omanyi omukulembeze weddini ekyo kyaina okubeera omukulembeze weddini kukugama nti ne Mulyannyama wano singa watadde wako waka gurini nakikugamba nenga omulala akyogerera eriye mukaluka abadde kabulaga kino kibulamu kakati oyo twamufunye se otwebaza Katonda twagala Katonda amukulembere bulungi asobole okutukulembera. Era sebonga kyogambyeko nesoddeyo ndi mukola consultations njogerako n'abakulembeze ab'enjawulo okulaba nga nkiikirira eggwanga lyaffe mu lukiiko olwa East Africa n'esimba wano Kampala Central n'entegeera nti abasuubuzi baffe bye bayitamu okulaba nga ebaruka tuli mu East Africa nenga bolaba East Africa bweri olaba nga atefe tutoba nayo bolaba kine kiri Uganda Rwanda border awo nga nobuuza olukiiko lwa East Africa lukoze lutya so njagala okubeera eddoboozi nze okusinga njagenda ku eyo line abalala gyogenda ku birala ne abasoboze njagala okubeera eddoboozi yabwe munayuganda asobola okufuna mu East Africa webale nnyo honorable Godfrey Kiwanda namba 3 namba 4 Otanisa na jera vila. Honorable Mshana. Neiba wao. Otanisa ukiriza ndi bamu kube ichikono. Wanda bia bimulete robu zivo kwe ite nambe. Bia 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 gala. Hili waliyo nambe mu namba bili namba satu paka kuchikumi. Vaisi we nare muganda. Yebuli wewe ita namba satu. Na baso bamu ungera yu. Yee. Taso wode kubawa. Yetonze. Hali mukaluke kayunga. Akade kamule meseza. Nenga ya itidwe raba dachima ita ino kubawa. Na ya poli jajitusi za kuruwa NRM.
NRM chekira tekikiridwa. Mmeeya ajja kuchikira NRM. Lwaki sigwe omwana wabwe. Obaga gomwana wabwe. Mmeeya wabwe ajja kuchikira. Lwa BBS Telefina negata kumaloboozi gaba bakabano gaba kulembeze bano nango kuyoza yoza omusumba Paul Semogerere abadde we Kasana Lwero okufuuka bishop wa Sabasumba wesaze kkulu erye Kampala akudda mbigere by'omugenzi Sabasumba Cyprian Kizulwanga atukwagaliza birungi byerere Sabasumba mu bwereza obwo kuba era gobadde okuuma entebe.